era ekigambo ekituufu kyebali tukozesa okutegeeza n'emiya oba ekiza mu luganda kyekyokuba nti levo y'omusaayi omuntu gy'alina okubeera nayo ebeera ekendedde naye kati ffe abasawo omusaayi tukupimira ku butofaali obumyufu oba wetuyita red blood cells. So mu red blood cells mulimu ka protein akala ke tuyita hemoglobin so ke tukozesa okumanya obungi bw'omusaayi. In the first place, so we go erom sayinga bukendede. Obaye protein genyogede je tuita hemoglobin esangibwa mu butofaali obumyufu. Bwe bange ekendede nga ese wansi weyo level omuntu jaino okubeera nayo. Je tuita anemia mu busawo. Kati mpozi ekyayira okunnyonnyola nga tukyannyonnyola kyekitegeeza oba n'okwenga okitegeera obulungi nti obwo obutofaali obumyufu oba obutofaali bw'omusaayi kubanga gw'omusaayi gulina obutofaali obw'enjawulo. So gulina obumyufu, gulina obweru, yesobola okwetuula ne platelets, then waliwo okugamba basically singa obutafaali bunobeera nga bukendedde. In the first place, obutafaali obumyufu bwe butambuza oxygen mubiri. So bujja oxygen mawugwe, then ne mutambuza mu bitundu ebisigadde eby'omubiri byonna naye tubeera tumwetaagira. Kati ate era emala okutuusayo ne oxygen ne bujjayo carbon dioxide omubiri gwe gubeera guzadde nga nga gumaze okukozesa oxygen then nokolaki ne gumukomyawo mawugwe amawugwe ne gasobola okumufumya wabweru. Kati kitegeeza nti singa obutafaali buno obeera bukendedde oba bwe bukendera nga tebuli mu kigero kimala omuntu atandika okufuna obuzibu mu ngeri gy'atambuzamu oxygen mu mubiri. Then kiba kimuviirako obuzibu nga ssa kiba kimuviirako obuzibu kubanga amaanyi g'omusaayi okutambuza oxygen gabeera gakendedde. So atandika okufuna obuzibu nga takyafuna bulungi oxygen mu bitundu ebisigadde eby'omubiri mwe tubeera tumwetaagira. Okay. Kati watuuka ku level nga takyafuna oxygen mu bitundu eby'omubiri mwe mumwetaagira kyekiddako? Then awo kiba kituwa obubonero obwanemiya kubanga in the first place oba okutandika na byonna tulaba nga buno obutafaali obumyufu ebutambuza oxygen bumujja mu mawugwe. So bwe tussa bwetutyo omukka ne guyingira mu mawugwe then kati omusaayi gubeera gujjamu ekirungo kya oxygen okola kine gukitambuza okitwala mu bitundu by'omubiri ebisigadde byonna. So kati bw'atuuka nga tebumala bulungi then kiba kitegeeza nti omusaayi gwa tegulina bulungi maanyi oba amaanyi gaagwo okutambuza oxygen gabeera nga gakendedde. So kati bwe gakendeera omuntu atandika okussa kumukumu. Yes, atandika okussa nga wuli omutima nga gumukuba omutima gutandika omukuba kumukumu lwaki kuba guba gulina okwongeza speed. Yes, guba gulina okwongeza speed gye gutambulizaako omusaayi omubiri kusobola okufuna oxygen nga gukozesa obutafaali obutono obeera busigaddemu okusobola okusigala nga ye oxygen akyabutuukako. Kati kitegeeza kuno omutima gutandika okukuba ennyo ku speed ate gutandika okukuba kumukumu okusobola okulaba nga gw'omubiri kusigala gufuna oxygen. Then ekirala ku ekyo mujjeko eky'omutima okukuba kumukumu era abalwadde abasinga abaafunya anemia oba omusaayi nga gukendedde ekimu ku kyebasinga okwogerako nga bazze mu ddwaliro agamba omutima gunkuba kulira omutima nga gukuba kwalabira. Yes, bwetuba tuzze mubiri omutuufu engeri gye gukolamu omuntu olina kumanya nti kati omutima gukuba era tolina kumanya nti omutima gukubye era inasemu tolina kumanya nti kati ndi mukussa oba mbadde nzisa nedda. Kwego tekeddwa okussa numale nga tokiwulira obanga teweewulira muno nti oli mukussa the same way n'omutima nagwo nga gukuba kwega tolina guwulira nti nno gukuba. So kati omuntu singa atuuka ekiseera ng'awulira omutima gumukuba kumukumu nga naye kenyinyidde mutuufu awulira omutima nti guba gumukuba era abasinga bajja batuuka omutima nga gwewuuba. So kitegeeza nti eizo omusaayi gusobola okuba nga gukuze kinga gukendedde. Mpozi ekirala ku bubonero obulala olw'okuba still buno obutafaali omyufu ebutambuza omusaayi omuntu abeera nga tassa ng'awulira omukka teguyingira bulungi era ebiseera ebisinga gamba nti mpulira yes aba afuna obuzibu mu kussa era kugamba nti mpulira omukka mbaka mubake. Then ekirala kwe tusobola okulabira nti omuntu omusaayi gukendedde mu Luganda bakiganda waza bakuyita kuperuuka. Paleness of the skin. Skin yefuuka pale. Normal skin enakuba pink. Ng'ekola ki ng'erimu omusaayi ogumala. So kati bwe gukendeera omuntu skin eperuuka then n'abeera yenna ng'ali pale ne ku maaso ng'ali pale nga tekuliko omusaayi bulungi bw'okebera enjala so bw'okebera ne mu ngalo
mungibatu vye sibenu nulaba yenena veda pele vitundu evye njawu kati mpozi nechala nechalechili common na damba chala ave mbuto omuntu kubanga jike nagambi mkuso ok mpozi madesi nakuchogela ko unabutafaribu musai unabutafaribu musai obu mio fulimu echilungu chituita hemoglobi na ye unabutafari ngeri jebutonde wamu sababa we echilungu echilungu echikwe sebo kutonde obutafari obu mungabachita iron. So kati singa omuntu atuuka kubanga kyekyokendera omusaayi kibaako causes oba kibaako ki ekiba kikireeteddewo so kati kitegeeza nti wayinza okubaawo ekizibu kyonna kyonna mu making kkoze ekireeteddwa omuntu omusaayi guno okukendeera so singa guba gukendedde ng'obulamu ekirungo kye tuyita iron gwajjukira nti iron atuyamba okukola omusaayi kati singa iron abeera abulamu mu butafaali buno nga tulina bulungi iron mu musaayi then yofuna obufuna sign je tuyita pika eyo pika omuntu abeera ayoya ebintu ebitaliibwa otandika okuyoya ebintu ng'ettaka osobola okuyoya ebintu nga ice osobola okuyoya ebintu ng'ebbumba era biriko muli nnyo bakyala b'embuto era in most cases wajjanga ayina obuzibu obwo mukyala w'olubuto tuba tumuwa eddaga erimu ekirungo kya iron osobola okuzzaamu iron okuzzaamu omusaayi then tusobola okugwawo naye nga kisobola okukwata omuntu yenna bw'abanga talina bulungi musaayi naddala ng'ekiguleeteddewo nga kivudde kuba nti iron abeera akendedde kati iron ono gweyogerako aviirako ekyo tumufuna tutya okubeera nti mwali mubiri iron tumufuna okuva mu byokulya eby'enjawulo naddala greens tumufuna okuva mu bushera obw'obulo tumufuna n'okuva mu mata yes kati singa otuuka ekiseera ng'akendedde then omusaayi nawe okusobola okukendeera so yemu ku byengenda okwogerako ku causes eziyinza okuleetera omusaayi okuba nga tegumala kubanga gukendedde ebyokulya byoyogeddeko ebyo byotugambye bye byokka oba byebimu ku byo byebimu ku byo yes byebimu ku byo kubanga food varieties nyingi most greens and leafy material ebyo birimu bibaamu iron yes bibaamu iron ow'enjawulo yes bibaamu iron mungi naye ng'ekirungo ekyo kiri common nnyo mu buugi bw'obusera oba obulo n'amata kati tutwale mu causes yes biki ebiyinza oba twogere ku biki ebiyinza okuleeterawo anemia oba biki ebiyinza okuleetera omuntu okuleetera omuntu omusaayi okukendeera saagala kukozesa kigambo ekyo nti okuggwamu omusaayi kubanga omuntu asobola kuggwamu musaayi singa obadde ofumba mmere yo emmere esobola okukalira esobola okukalira nekola ki neggwamu amazzi netuuka okusiririra ddala naye omuntu osobola kukalira musaayi negugweramu ddaladdala nti guweddemu yes so kati most especially abantu bakikozesa naye bakikozesa mu bukyamu omuntu asobola kuggwamu musaayi bagenda nagamba nti yaweddemu omusaayi bagenda mutaako ekipayo omusaayi nedda ffe nga ffe tugamba nti omusaayi gukoze ki omusaayi gukendedde however era n'okukendeera kuno kubaako ne levels ez'enjawulo si wegukendeera nti no tukuteekako ekipa ya musaayi so omusaayi gusobola okukendeera nga kikwetaagisa mpeke zigenda kuguzzaamu oba nga kikwetaagisa sirapu yes oba eguba nti gukendedde nnyo ddala nga gusse then awo nekyoka twetaaga ekipa y'omusaayi oba ekipa z'omusaayi ez'enjawulo era n'ebika by'omusaayi gwe tukuteekako yana birabeera bisinziira ku bungi bw'omusaayi oguba gusigaddemu oba kale okusinziira ku bungi bwa anemia oyo gw'oba olina oba n'okusinziira ku ki ekimuleese kakati ebimu ku biyinza okuviirako anemia oba ebiyinza okuviirako omusaayi okukendeera tubigabanyaamu emirundi esatu oba amasa ga mirundi esatu essa erisooka omuntu bw'aba nga abreedinga oba nga aluuzinga omusaayi however musa lino omusaayi guyinza okuba gufuluma nga nawe kenyinyini nga nawe ogulabako nti gugwa omusaayi gukoze ki omusaayi guli kunvaamu naye osobola okusanga omusaayi osobola okusanga omuntu ng'omusaayi gukendeera oba omusaayi nga gumuggwamu naye nga tamanyi obanga tekiri fees kubanga tegulabikako waneeno ku ngulu nti oba nti ogulaba gugwa ogulaba n'amaaso nti gufuluma kiba kiki ekyo guba gufulumye gutya nga sigulabi yesiranga byengenda okunnyonnyola so kati ebimu ku byo ebiyinza okuleeta omusaayi okuvaamu naawe ng'ogulaba physicaly ng'ogulaba nti ogonno omusaayi oba nti oli ku breedinga
Kalugeze nti obo muntu bafunye accident.